Politics ono mubi. Waliwo abayimbi nga bakuba. Obamanyi. Waliwo abayimbi nga nabalabye neŋŋamba. Ate nategedde nti no, time is the best thing in life, kubanga walabye nga abayimbi abadde for some good time, ajja n'atuula. Maama Kusasa yazze n'anyenya nga nyenya binalimu bwekinga nva naye atubweku. Yabadde akola ki? Nanyenya binalimu bwati, neŋŋamba. Yakoze atya? Yakoze atya? Tewabaddeyo. Akakono okerabidde, kateekeko naawe. Yakoze atya? Gwe neŋŋamba, bannaye, naye enkola y'obubiina mu Eagles tenaggwa. Nantume najja nga liva kuno paka Bannange, paka ate omwana Lukaya. Nantume tuba tuli awo nezireta mukyala honalebo. Nga liva kuno paka Paka kyesembabule. yiri eri. Eno gyemotoka gyedda. Bannange. Mwebale nnyo, mwebadde Anko Mayinja. Eh, naye politics mubi, Anko Mayinja akuba. Anko Mayinja akuba. Kyembadde ŋŋamba bano nti omusajja atuuse ku stage, osaaga enduulu yaje negwe Chameleone. Chameleone atuuse ku stage, tugaa kiki? Njagala okwebaza Dr Tibagambe, yabadde producer wa Producer show. Wa show. Simanyi yabadde mabega wa kutulondera ani agenda okujja otuyimbira. Thank you so much. Ya producinze bulungi, ate buli eyayimbye yayimbye live. Ne Anko Chameleone. Live. Nkubanjayo kaserena, Anko Lutaya, nkubanjayo kaserena. Ate okimanyi mwami Lutaya akikola. Eh, Akikola. Anko Mayinja, nkubanjayo kaserena. Ne mwami Mayinja akikola. Ah, nolaba Eagles yonna eyo ogiraba, Anko Aluna asobola oteeka kaserena ako. Bulungi Eh, nnyo. Mukajogemukko kaleme kaveeyokko mubalowooza nti bebannannyiniko. Serena is just a matter of hard work, nomanya ani gwoyita, ani ani wawo wabafunira.